Without payment, you won't sit exams. You have had 8 months of collecting fees. It is the final channel. Be in the know. Sawe na mwege tu na uko Gamakerere University Chancellor. Vice Chancellor ose. Bana wasi na wangwa. Ainaka video kana akatambula akafude gwanga. Oba akatafude abantu wa online. Jukira online. Ekozesebwa nya abantu abasomye. Oba abaita kumusomero. Na ye kati na wangwa ya gambie. Ebanga liri. Die mwama la muloko down. Mwalinga mukola sente. Uganda tandi so kunyumira. Akadwa komwe unyanyo wachiza nila gamba. Uganda tandi so kunyumira. Na ulira omukulembeze akogera. Di Uganda kati tandi so munyumira. Na ina angira wike nyumira. Sebo na wangu agamba. Miezi munana. Je mubadde muloko down. Mubadde mukera kuchimu kunonya sente za fees. Kati buli adadayo kusomanga bagudde wa masomero. For example kati ayogera Makere University. Oino kubanga omazeyo fees okola kubibuzo. Teriyo bya kujja ate munaye loko downi bichi tatanga ali akola mubala kati obusente tebuwera tatanga mvuzi wa boda iyo obusente bubuze gwatali na sente. Kiririza dala anti embera senyigo mukambo yajja kusanyawo. Sabira dala dedia. Sabira dala dedia. Otandike buto okuzisondanga ebintu biteredde. Ate kyensuubira tebiyinza kutereranga okulonda tekunnaggwa. Tebisobola. Tebijja kutereranga okulonda tekunnaggwa. So kitegeeza sabira dala dedia. Osobola okusaba dedia emirundi ebiri. Simanya abaali basabye ku dedia musobola okumbuulira. Munaakikola mutya? Kankuwa omukulu ono ayogere ensonga ze naye. Without payment you won't sit exams. You have had 8 months of collecting fees. Kadi nonyo opinion yo. Wewa gulawo amasomero. Abano okuda yo kusoma. Bakandates. Omuzadde akolatia. Because. Njaka loberengo ina. Indooza yo. Ojimpe ngato ojinyonyola. Ore nsonga. Private schools. Zilivinga off school fees. Ada school fees ezo ziwera. Oruwa kuba abana mubaba anji musomero. So buli omu aleta ya tana atano okusasula amasanyalaze musobola. Amasanyalaze geweetaga okoze sanga esomero limu omwana omu. Geweetaga okoze sanga esomero limu abana bonna. Chitegeza chiecho. Woda yo kusomero. All rooms zino kubanga zaka matara for security purposes. Toso ya gamba candidate classes zizo kaze zinayaka. Amazi karekoka inzo kende irako. Emere uwewa do jigula mubu unji. Bota ndiko jigula mubu tono. Bakusera. Mulo oza. Eno teyandi badenge. Ridikire adinga dedia. Mubyoku soma. Tutandike. Bidi abiri mumu kaga. Bidi abiri mumu. Bidi abiri. Nange no. Nzonto kanyi. Tutandike bidi abiri mugumu. Omajimu bidi abiri mumu kaga. Ngenda kwe simba wako kwa president. Kwe guangali no. No oza mujia kumpa gira. Chukula manduza nyo bili abili mumu kaga. Hii bili abili mumu kumu. Siri na chengenda kola chiri politiko. Ne bili abili mumu kaga. Hii nyizo kwezi mbao. Kare nyizo utajia kuwa president munga nakisaja kea galiza. Nyizo kujao mchifo muja chiraba. Hii nyizo kufuke mupi. Hii mbele woko. Mbele woko nange mugambe zanero akulembe demu koku guanga lino. Bili abili mumu kaga. Kare bili abili mumu kumu. Okusoma kudemu kutandike. Kubanda bakati, complications nyingi nyo. Omuntu alina private school, already yagenda muloko downinga neroni banka zibanja. Womugamba nti kati okomyewo only candidate classes. Abatayitawo economically. Economically, financially, abatayitawo. Ya abatayitawo. Na ata ogamba dedia, maybe banka esobola okukiwuliriza. Netu inzo okudamu okulaba atenga amasomero. Gatu walibuwa. Kubano omuzadde kati omuga mandiza yo mwana. Wabanga abadde abeera n'omwana wakanga abalisa kangamba ina mukaga. Ainzo okubanga kasente kafizi na eta kalina. Kubaka di alinge ya kole chisule uwe. Anyway, tuwe sabide na yenga. Yoyo Vice Chancellor wa Makere University. Yeye ndo wozai. Gosoro kumpe hiyo. Anga tuwe yongera yo. Mauli la marara, mutabani wa Chiza Besige waliwe gulire litambulanti omwana ono kati azunga na balodi. Mbu azunga ne mwanyina wa Beyonce.
Mumanyi Beyonce. Si Beyonce omanyi kati afa ino chano na mumanyi ukunta vula tabula mkorumu. Si Beyonce oliomu Nigeria zanyevi Nigeria. Njogera ku Beyonce superstar. Hii Beyonce superstar. Oyo mchala wa Jay-Z. Sanga naeza nera amanyi atye bintu evi. Mbimanyi guwa wadeta wimanyi. Beyonce mchala wa Jay-Z. Ono sister we. Yali na mwana mulenzi ono. Owa dokita kano chiza besige. Wareni. Mamu ita wareni. Mwana kwe baita. Ansiremu. Ansiremu. Ansiremu sebo ya kola kodu redi letu gamba Ansiremu storage. Wagwa nise Ansiremu. Na yesebo nga retuma nyinti. Lulivoro mubanda na akolachi. Na ingira wo. Na wa HT wa HMV. Katinoza Ansiremu. Na alera siyaso se. Yukira kena ya jakati MP. Na ya jane redi ze. Bobby abadde ne dread muntu wa amanyi so enviri tezidefining as anero yenyina ine enviri ze na ye muntu wa amanyi so enviri tezidefining personality yo just chobo yakala ngago osala ko ngono wazisiba bwechiri bwechityo ngatuyongera ko maulira amalala wali wakatambi akabadde katambula ku mikutu ja Facebook akatambi ako ngakalaga abantu abenja wulo mu kisawe nativubo ngabano ba bloga bani ba promoter ba bloga nga bafuna akasente okuvewa hamu ii olina agamba akasente kachi akasente ako nange kansobedde omusajja yatugamba ndi musibe dokita tiamale namulabye munga yegagasa atambula kute munsawo ningamba ii why nkulu toyagala akasente nalabye bajjo nga akasente abatu alaganya bamugoba bugobi ii nayo bajje ebintu byokugaba ko byo byakuzibuwalira ddala kwa narabia abantu nga, bajyo. Na yenga, na ulide kondi uliomu ya funyeyo awe, echabiri abiri, kwa tano kusinzira kugwani, neba kabejo kutwala akaitiride, akasinga kobu nini. Akona akatambi, ndoza wakarabie, wabata wakarabie gena kakensa media, ujaka sanga wakatambi ako, kakensa ku Facebook. Ujaka sanga yorabe abana ebagabanyo omusimbi. Ebagabanyo omusimbi sebo, kwa wana miyamu babuloga abamanyi nga MC Ibura kwa mulabye mukawo nga na yeye nogera kasente tia maleye nogera kasente full figure kaye wizidomu Faruku gospel live kwigamba abantu banogede dala kasente nozamu gamba zanero go abadde wa nze singena mu buntu butono ngobwo bera nine birala byenkola chofula baganga maulire gajja lwaggulo mbani nebirala byenkola nayo obwo mbera yo na amasa agala abanenga ma akatambike kanu kekanu nga abana bagabana enusu ogenda ali kakensa media ojasanga wakatambyawo maulira amalala Rema Shiba nominated in MTV Emma Awards 2020 Rema ne Shiba wali nominated mu MTV Emma Awards 2020 muba wagira abana Uganda abo babenga basobola okuwangula eze ngule. Kino nkuddamu kujukiza nti Kenzo mwafirima akyalimu okyasobola okugenda n'omulonda ne bano n'obalonda okujjako nti Cindy tetwamulabye mukko mu kino ekintu ne twebuunya Cindy yabadde atya okubeera nga tali mu Emma Awards naye nga kyonna kye kiri kijja kugwa. Kankuteerewo ka video kano olabeko. Wemala nkutereko koluyimba lwange nina nyimba ze nayimbe dda kati njagala nziba weko muulire mu manyenti za Nero aina naye byamanyi byaba yatereka kanteke ono ozakayimba kano mbulire kukalikatya osobola okumpa ku maxizo kukayimba kano ntai gweka foroba tukuita basingako you were told like you come from Singapore tomanyirwa munto kujja konga yonkoko gwa chikuba basigadde bakukopako. Yo, this is Masawa Alex, aka Home Lazy, watching over there from Mumbale. Please always remember to first subscribe, like, and comment. Big up to you, Zanero, and each and everyone watching the final channel. I sign out. Wayase. Come home, taste my spaghetti. Salute. You shake your assetti. I cannot tolerate it.
I'm home, there's my spaghetti. Salopetti, pole la relique zenkasuka. Zidje samona masati, kumaiki kapolo nanti yenzaliko. Kamuze yinga wa handi sheki, nyenye samwe yo buti sheki. Botambola zindaba afikweki, bochifuwa chondaba mumiriki sheki. Salopetti, you make me salivetti. Ono pambisa kapomenti, nimo chintu zonzi sevintu. Baby, salute. I'm a yosake na. The way you shake your asseti. Yosake na. I cannot tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Yosake na. Salute. I'm a yosake na. The way you shake your asseti. Yosake na. I cannot tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Salute. Owo manga sukari. Oya kanga gweva kumake nali. In fact, yo mfumbanga fotali. Salopetti, kabion foda sekali. Ningiza bolingiza ndemo kamoli. Nteka mchivuga cho wagova choni. Ngude mundaji, omotima onkota mbushi. Oyenda kunkala katabanyi negalo. Vale kewa za nyeko. Baby, salute. Mama, yo sake na. The way you shake your asseti. Yo sake na. I cannot. Wewe na ayagala usindika ka video ko kuda final channel. Ogenda ali ku Facebook page. No berango solo kutunonya ekigambo da final channel. Chiri spelled DA. Final muluzungu channel muluzungu. No berango ogenda ku about nononya ko enamba ya wali DA yo 0705-8807. Ebiryo zijali ku Facebook no usindikira ka video ko mbanja kateka yo. Nenzira moku jukiza anti no mu December tugenda kola Happy Faces Give Back Give a Smile Project. Happy Faces Give a Smile Project mu December ja tugenda kola okuyamba kuba naffe abatali bulungi tulabenga tuba waye ebintu ebiri basic ino kwebaza Katonda otuku mu mwaka guno nagoba hawa mwaka guno nagosi mwangu naye ye project je tusubira je tuinzo kola mu December tujja jikola natuita mu NGO je baita Kawechipa. Kawechipe yu, nga tujikola muno mwana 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 Sheikh Ali. Kwa tujikola na ye ukulaba nga. Tudiza kuba nafe. Tudiza kuba nafe. Akatono tono. Kutunaba sobodo kufuna. Nja kusaba, ntiwe naba ntandise project yeno. Nja kusaba uku nyambako. So sobodo kubo ntegekira uku wako uku yambaza nero. Neme kuswala nyo. Neme kuswala nyo na ye nange. Njagala chikolanga mpita mkuyamba. It is the final channel. Be in the know. I'm out.